nga tewannayita yadde n'ekitundu ky'omwaka okuva mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa afuna warning ey'enjawulo okuva ku Bannakenya oboolyawo baali bamanyi nti embeera ekomye tagenda kubeera ng'ate addamu okuboogera kumujjukira ayina tweet gye yakola gye buvuddeko ng'agamba nti yalina obuvumu bwonna n'amaanyi agawamba ekibuga Nairobi mu wiiki bbiri olwaleero ate olutalo olwo nga tukyali ku byakabinja akakulembera Raila Odinga okubeera nga kakyalaga obutali bumativu mu ggwanga erya Kenya omwana ono abadde ng'akola contradictory statement okuviira ddala wiiki bbiri emabega wabula olwaleero nate akawangamudde tugenda kubeera nga tutambula mpolampola ojja kubeera nga obitegeera we binaggwera yonna gy'otulabira okola kya muwendo nnyo gwe akyekumidde ku mukutu Rugaba Yebale akumpeeredde obulamu n'otuuka nate olunaku olwaleero ng'okyali omu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwako abantu bammwe omukama batuweera ekiwummulo ky'emirembe abalina abalwadde mumalwaliro ag'enjawulo nate abawe obulamu bakube ku mukono balabe ku lunaku olw'enkya gye buvuddeko nga tetunnaba yadde n'okuyingira ekitundu ky'omwaka okuva mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa afuna warning oba okulabulwa okuva mu Bannakenya eno no warning yamuleetera tagali n'atuuka n'okubeera ng'ate alabulwa eggwanga eri Amerika obutayingira na kutataaganya ddembe lya Bannakenya ng'obwegugungo obukyatambula we bukeeredde olunaku olwaleero omwana yakedde kubeera ng'ate ateekayo omukutu gwe omugattabantu bw'atyo nga agamba nti Kenya munnange erabika luli bwe yagigambako teyabonerera omulundi guno agamba nti ayagala lwakiri baddire ebitundu ebikulembera oba omukulu Uhuru Kenyatta gy'ava babituume kololo olonno kino kitanudde Abannakenya ne bagamba nti n'omwana ono bw'atagenderere wakubeera ng'ate akajjutuka guno nno mulundi gwakuna ng'alumba eggwanga lino erya Kenya era mu bigambo bye byayogedde olwaleero yagambye nti awulira ennaku era n'ennyiike eri eggwanga erya Kenya kubanga munnange Uganda weetali terijja kubeerawo era agamba nti bonna bonna ku lwabwe agamba nti mbasonyiye mwenna naye muyina okutuuma ebitundu Uhuru Kenyatta gy'ava mu bituume kololo bibyo nno ebigambo by'omwana ono olumu ayogera ebigambo ne tubitwala nga ebyokubalaata mujjukira bulungi nnyo nabagambye nti ebbanga gye livuddeko wiiki ntono nnyo emabega kyategeerekeka nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yaleeta amagye mu ggwanga erya Kenya era nga babadde n'enkolagana ey'enjawulo ne omukulu kati atwala eggwanga lino William Ruto naye gye buvuddeko ku mulembe gwa Uhuru Kenyatta waaliwo obukubagano obutonotono obuolyawo n'obumulumulu bwe baalinamu era nga ebigambo ebyafuluma eby'omwana ono byagambira nti ajja wamba Nairobi mu wiiki bbiri byaleetera mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okuvaayo ne yeetonda mu butongole oluvannyuma lw'okwetonda obaoliawo twali tumanyi nti bikomye biwedde tetugenda kuddamu kuwulira bigambo biri controversial biva mu kamwa ka mwana ono naye alabika munnange buli waateeka omwenge mu ttama akolera ddala biri ebyakolwa Kyaluganga mu budde buli bwe tuwogerako mu byafaayo n'olwekyo alabika ye waakamwa kabi biki gwe byolaba ebigenda okubeera ng'ate biddirira nga tuli mu mbeera eno nga waliwo MP owa Ugunja County Yakalabulwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nti nno buli kintu kyonna kyonna kiyingira eggwanga erya Uganda kiyita mu Kenya okubeera ng'ate kiyingira ewaffe ate n'omwana ono n'ajja ayogera ebigambo ebifaananako nga bino ate nga guno mulundi gulinga gwakuna okuviira ddala nga yatandika okubeera ng'akola obulumbaganyi vabale ku ggwanga erya Kenya bwe kyava mu verbum form ne bakiteeka mu bikolwa nga baleeta obuyambi okubuwa omukulu amanyikiddwa nga William Ruto okukakanya akabinja akulembera Raila Amolo Odinga by the way leero lunaku lwa mande era ngenda kubeera nga nkomawo mu programu yaffe eddako nkubuulire embeera yonna nga bw'etambudde era nga bw'egenda okubeera oba nga bw'eri mu ggwanga erya Kenya tuyongera okubeera nga ate tumanyagana tutegeeregane bulungi nnyo okubitambula ku mawanga naddala agatuli ku mirirwano kubanga baba baganda baffe ate emirundi mingi kugamba nnyo nti ekinyiga omunnakenya kye kimu ekinyiga omunnayuganda ng'omwana ono ebigambo bino abyogera mujjukire gye buvuddeko nti yavaayo n'ayogera nti ali more than ready and willing okwata amagye agaweeyo gadifendinge Uhuru Kenyatta
abajukira obulungi ababaddenga mugoberera mujukira ebigambo ebyo nga bifuluma okuva mu kamwa k'omwana oyo nti yali more than willing and ready okuvaayo okuteekayo amagye ku faamu ya Uhuru Kenyatta oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwamukolebwako obwali bugambibwa nti bwakolebwa akabinja akakulembera Raila Amolo Odinga wabula oluvannyuma kyategeerekeka nti ebintu bino oba ebikolobero bino byakolebwa gavumenti era byali planned nga eyakola enteekateeka eno yali William Ruto ne deputy we Rigathi Gachagua nga banonno bawabulwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa kubanga iye agenda n'akibala na predict nga nagamba nti bwaleeta embeera eri Uganda abana Uganda fe munnange tuti ekibuli bwe tuteekako embeera embi tukakkana kati nno yali amanyi nti bw'anaaleeta methodi y'emu mu ggwanga lino ejja kubeera ng'ekola wabula ate abana Kenya bo beeyongera kubeera ng'ate batabuka we bukeredde enkya y'olunaku olwaleero ng'oggyeko envumbo eyamuteekebwako obutaddamu kubeera ng'ate eggwanga lino alyogerako omwana ono emputtu alabika yayonka nnyonke oboolyawo nga emputtu yakoppa nkoppe ku kitaawe era olwaleero ebigambo bino byayogedde abannakenya bagamba nti waakukajjuutuka alina okubeera ng'ate abimenyawo mu buli ngeri why would he relate Kenya to Uganda n'atuuka ne ku point egamba nti Kenya yalibadde etuuma ekitundu ekya Westland n'ekiyita Kololo awonno ye yenyike eriwo muganda wange tulindirire gye bigenda okubeera ng'ate biggwera naye nga bino byonna byonna olumu bitera okubeerawo ne bijja tetujja gamba nti byamakulu nnyonnyonnyo okutunuulira nti Kenya naye engeri gye tuli nti waliwo obukuubagano obw'enjawulo obuliwo n'obumulumulu obuliwo ng'abannakenya bagamba nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa abalemya ebyo ebiruubirira byabwe ne bye bagenderera okulabika nti Kenya ekyukako munnange ebigambo nga bino mu budde nga buno tebiba birungi kufuluma tebiba birungi kulabako tebiba birungi kuwulira nga biviira ddala mu bantu ate abalinga abalina ku maanyi mu ggwanga erya Uganda yonna ennaku gye tulina abaganda bange mbagamba nnyo nti ekijja omanyi kinyaga bitono tweyambeyambe twekwatekwate twekuŋŋaanye tweyoleyole tulabikenga tufuna Uganda gye twagala Uganda buli omu gy'ajja okweyagaliramu Uganda buli omu gy'ajja okubeeramu ng'agamba weewaawo ndi waka ono ye mmange n'olwekyo banyonyi bange ekyo achievement obeeyo tujja gituukako mu ngeri emu yokka yokka yakulabika nti tuva mu by'okulinda omuntu agenda mbu okutukolera ekyo ffe kye tulina mu mitwe gyaffe mu kye kigenda okubeera okuleeta enkyukakyuka ffe tulina okulwana okulabika nti tujyereetera ng'ebyo nno bikyali awo tujja kubeera ng'ate tuddiŋŋana okubuulira embeera eri mu ggwanga erya Kenya nate kubanga leero lunaku lwa mande newankubadde lunaku lwa mande lukya tukyali mu nnaku enkulu njagala okubeera ng'ate mwenna abatambudde ne mugenda mu byalo ne mukomawo bulungi mukulikeeyo mukulikireyo ddala abaalidde olunaku obulungi weewaawo Mukama Katonda yeebala okulabika nti nammwe muluyitamu kambateere wano tuddiŋŋane nate mu video eddako pray for Kenya pray for Uganda mubeere bulungi mweraba.